nga bwe mukimanyi nti olunaku olwokuna twaluwaayo tube nga tukuba tooki mu nsonga ey'ebyobulamu. Waawo tugenda okutambulira olunaku olwaleero tugenda kutunuulira wakati nga coronavirus waali ekirwadde COVID-19 kigenda mu maaso n'okutulugunya eggwanga, waliwo endwadde ze twerabidde nti gye ziri. Tuyinza okuba nga tufiirwa abantu bangi nnyo olwaleero olw'endwadde ziri endala ng'essira tulisimbye nnyo ku COVID-19 atannaba kutta muntu yenna. Tuyinza okuba nga oba oliawo obuyambi obuweereza bwe twanditadde ku ndwadde zino endala nga tubukendeezezza olwa COVID-19. COVID-19 atulaze nti omuntu asobola okufuna obujjanjabi n'awona n'addawo. Naye waliyo endwadde ze tuzze tutambula nazo nga ne bwe banaakutwala mu ddwaliro ki erisinga okuba ery'amaanyi, kasita bakugamba nti olina obulwadde obwo gwesuubira okuwona, ekyamazima ng'olisiibula oba olinze bulinzi lunaku. Aga nti ojja kubeerawokko omwaka oba ebbanga bwe riti oba myaka 2 oba 4, naye ng'okimanyi obulwadde obwo bukutawaanya, essaawa yonna bugenda kukutwala. Kaakati obwo ezo endwadde zo tuzitaddewa, tuzisirikidde busirikizi, tuzeerabidde. Coronavirus yatututte ebirowoozo. Father Kateregga ne nkwaniriza ebale kujja. Tugenda kutandikirawo. Agala ogenda kubuuza ku bantu ate ng'otandikirawo nsonga y'endwadde zino ze tubadde oba oliawo kaŋŋambe tuzeerabidde, kuba buli ajja ayogera coronavirus tetukyawulirawo ayogera ku zi kansa, tetukyawulirawo ayogera ku zi hepatitis B, tetukyawulirawo ayogera ku ki, eyo yonna twabyerabira kati COVID-19. Neyanza sebo neyanzeege abatuulize era abatulaba mbalamusizza nnyo, mwebale okutega TV eno ne musobola okugoberera puroguramu eno ey'obyobulamu. Kituufu nnyo kye tubadde tukola ekyokwogera ennyo ku COVID-19 nakyo kibadde kituufu kubanga kyatukanga, kyajja n'amaanyi mangi nnyo nga tuteekwa okukitayiza mu ngeri zonna ezisoboka. Naye olwokuba tukikoledde ebbanga eryo eggwanvuko kati tuli mu myezi zigenda mu 3, kirabika nga biri ebirala ng'ebitakyaliyo n'abantu balinga abo babivuddeko. Omanyi abantu bawulira nti kati boogera ku kino kyekiriko nga ebirala balazaamu. So endwadde we ziri era zitta abantu: sukaali, kookolo, pressure, ekifuba, alusazi, hepatitis B ngono bwatugambye, gundi omusujja, abaana okulya obutalya bulungi ne bafuna malnutrition, bingi ebitta abantu. Kakati twalizeeyo ku nkola gye tubadde tuteeka ku buli ndwadde yonna, buli muntu n'ateekayo amaanyi okulaba nti yejjanjabisa, okulaba nti afuna obujjanjabi amangu. Buno obuntu obutera okuyikiriza batera nnyo okukitugamba ku HIV nti jjanjaba akazeewo, oba musujja oba senyiga oba akonna akaze, bw'okajjanjaba amangu nakiri ekinene oba okinywezezza, ojja kusobola okutambula obulungi nakyo. Nolwekyo abaye tuddireyo ddala ku nkola ey'okuga nti buli akaze nteeka okwejjanjabirawo. Tugane kulindiikiriza nnyo. Ekyokulindiikiriza ekyo kibeera nnyo naddala ku ludda olw'abasajja. Obuntu babufunaga nja kubeera bulungi kubanga naturally tulinga abawulira amaanyi amangi, naye bwe kigenda okukuyikiriza kiba tikikyadda kuba okirwisizaawo nnyo. Abazungu balina enjogera egamba nti a stitch in time saves 9. Olugoye bw'olaba lutandika okutaggulukuka, awo wennyini bwe lutandikiddewo oba otunga onyweze, naye bw'otakikola ojja kukisanga lwonna lutadde ate nga kikuzibwalidde nnyo. N'olwekyo tuyiikirize buli kajjawo tulabe nti kajjanjabibwa, tugende mu malwaliro. Nkimanyi nti awamu wali eddagala ttono, naye eryo liriyo tulikozese, ate n'amagezi agatuweebwa naddala mu byokulya, mu byokunywa, mu nneeyisa yaffe. Enneeyisa nayo ekola kinene. Kati waliwo endwadde oba oliawo eziyinza okukambuwala gye tuli nga kivudde ku bye tulya, kivudde ku ndya yaffe, kivudde ku nneeyisa, kivudde ku mbeera gye tubeeramu. Nti wabaawo endwadde kale nga tuzirina, naye nga olw'okuba olya bulungi, olw'okuba weeyisa bulungi, olw'okuba toli mu mbeera yakweraliikirira, ng'osobola okubeerawo obulwadde obwo nga tebukubye wansi. Naye kati tuli mu muggalo obwo, amaanyi gonna tugatadde ku COVID-19. Waliwo endwadde ezo ze twetaaga kuzirwanyisa na kulya, twetaaga kuzirwanyisa na kunywa,
nakubeera bulungi nakubeera mu mbeera nnungi ezo tezitukosezza nnyo era zitukosezza nnyo nze obulwadde bwonna yadde covid-19 oba musujja oba senyiga oba ki obulwadde mbutwala ng'omubbi omubbi bw'oba omanya nti nzimbye wano ekizimbe kyange kirungi bajja kugezaako okunziba kyokola oteekako bbugwe nga mugumu ababbi bajja ne banoonya bwe banayita nga tebalabawo era bajja kuddayo beeyongereyo kati bbugwe waffe ow'omubiri gwaffe omuzungu kyayita immunity muzimba na byakulya na byakunywa na neeyisa nnungi ate olumu enneeyisa abantu bagitwala nnyo nti gundi agenze kunywa mwenge okukola ki nedda enneeyisa esooka esingira ddala okuyamba omuntu kwebaka okwebaka otulo ne tuwera omuntu neyeebaka at least essaawa 8 mu lunaku naye abantu obawulira basula ku rediyo nga bawuliriza baweereza obubaka beebaka ddi kwegamba ngamba bali abawuliriza si abaweereza kuba abaweereza balina shifts zaabwe naye gwe awuliriza n'owulira bambi omuntu ng'agolokosa abadde mutulo akuba essimu ssaawa 9 n'omanya nti no wano nno tewakyali tulo tuwera kakati ekyo nno kitukoze bubi kubanga ebintu bingi omuntu bwe weebaka otulo bwoti mu kitanda kyo obwongo butandika repair by'omubiri gwe kakati awo obeera ng'ali mu garagi w'ogolokokera nga wateredde dda ng'obukowu tokyayina endwadde ezimu mu butuufu nga ne peyini egenze olwokubanga wawummudde ekimala n'ojjanjabibwa mu mbeera eyo okuwummula okwo kukulu nnyo kulungi nnyo tulina n'okuwummula okulala okuli psychological nga tusobola nga bwoga nti leero kantambuleko ngende ku lusozi eyo n'olaba emiti n'olaba ebinyonyi n'olaba ki okomawo obwongo nga bukoze eki buzzeemu okusaza kwegamba ofunye ekyenjawulo ekivudde ku bino ebyokusiiba mu nju olabye ebitabo olabye biki nedda so tujjanjabi osokere n'obujjanjabi obwo busooka omubiri nga gwekolako gwokka repair obanga gwekanika gwokka nga mu kuwummula weebake bulungi ate osobole okugolokoka ng'oli mulamu era ne bw'otuuka ku mirimu nga weebase otulo otulungi osaza busaza olaba emirimu gyo giba gitambula bulungi nnyo nga okuyiya kungi amaanyi mangi tokowa mangu ekyo kimu ekyokubiri ku ludda olwo waliwo kye tuyita dduyiro ndoza ekigambo ekyo kati abasinga bakimanyi abantu abasinga balooza nti dduyiro byabagagga naye si kituufu n'akamu buli muntu mu ngeri emu oba endala walisobodde okunoonya ekintu ekyo kale ekituufu nti abasinga okutuula mu maofiisi be basinga okubeera nti tebalina busobozi bwa kutambuza amagulu gaabwe n'emikono gyabwe na biki kugikozesa omuntu bw'abeera eyo mu kyalo asobola okugamba nti kati ntambudde okuva wano okutuuka ku kyalo gundi yengenda okukola kino okutambula kuba kumukola bulungi okukozesa emikono kuno ali mu nnimiro ayasa enku akola ki nabyo bimukola bulungi ayinza obuteetagayo kaseera kanjawulo nnyo okukola dduyiro oyo dduyiro ye eba etambudde naye ate waliwo n'abali mu bino ngera ti dduyiro tebagifaako tebagiriiko osangayo abamu ng'asiibaawo oba ku mweso oba ku pulutaibo oba ku ki kati olwokuba kyalina amaanyi muli gawulira ag'ekivubuka ye alowooza nti biri tabyetaaga naye sisitemu ye egenda enafuwa mpola kubanga omubiri tigufunye kijjuvu embeera eyo nkulu nnyo kakati tubadde twogera nnyo era obawulira ne mu covid-19 ono twogedde nnyo ku immunity kuki naye okimanyi nti waliwo ebintu ebisazaamu immunity waliwo ebintu ebisazaamu immunity ng'oli alidde bituufu nga bwe tubiragirira nti lya vitamins nnyo mu bibala ne mu nva endiirwa ofune ne mineral salts entuufu olye na bino nabiri mwattu ne babikola naye ate ogenda okulanga gundi akisazizaamu ebintu ebisazaamu immunity yaffe kyekyo obuteebaka bukisazaamu bukendeeza nnyo okufuwetafuweta ebintu bino abavuka bye babeeramu shisa biki enjaga sigala kiki nakyo kikendeeza okunywa omwenge oguyitiridde nakyo kikendeeza kati ogenda okulaba nti kyokoleredde wano oyozezza ate n'oyanika mu ttaka kati tukuume ebyo bye tuba tukuŋŋaanyizza tubikuume bulungi waliwo n'ekirala ntegeera ntya nti kati kino nkyetaaga kati si kyetaaga emirundi tulina nawandiise wano akatabo kajja kufuluma ndoza wiiki ejja nataddemu ki kye weetaaga okulinnyisa obusobozi bw'omubiri gwo okulwanyisa endwadde kakati nkikulaga nti weetaaga kino nenkulaga okijja mu mmere ki okijja
mu kyakulya ki kyakunywa ki okifuna otya era nenkolagana omugaso era nenkolagana obubonero otegeerera nti tokirina omubiri gukola bino na bino na bino kakati ovaawo ng'omanyi era katabo katono nnyo kapeji kagenda kubeera peji nga 17 18 ojja okasoma olunaku lumu n'okamala oba omanyidde ddala nti kaakati bwe nfuna obubonero bwe buti si wano nyina kitono bwe nfuna obubonero bwe buti nyina kitono batuyigirizanga mu primary nti abaana abalwadde amagulu gano agakola gali carved nti yaba lacking vitamin D kakati akakawuliro g'omuzadde okalabirawo nti omwana wange nnono ekirungo kino kikola ki kimubulamu akati ng'oggyeko kumutwala mu ddwaliro ne batereeza bamanyi okutereeza amagulu ago ate omwongera ebyokulya bino ebinaamuyamba kuba vitamin D eyo eyamba ate okuprocessinga calcium ne phosphorus ebikola ebiringa sementi w'omubiri ebikola amagumba n'amannyo naki kati bw'oba tokirina nebyolya oba tobifunamu bulungi yadde ngo byabadde bituufu okubirya so obubonero obwo ebintu bingi birina obubonero bwabyo era mujja kubisangamu mu katabo muno osobola okubeera nti omanya nti kakati bwe mpulira kino mu mubiri gwange bwe ntandika okubuwa otulo mbulamu kino kubanga abamu bambi tibeebaka naye ng'otulo tumubulabuzi agenzeeyo mu buliri naye otulo ne tugaana eyo naye sayini ya kintu kirala omanya nti weemanya omubiri gwe gukubuulira so ndowooza nti tukole byonna tukole ekyokuleeta biri bye tunoonya ebisitula obusobozi bwaffe ate tunyiikira n'okulaba nti tetubisazaamu bye tuba tukozesezza ebiseera ebisinga abasinga obungi boogera ku kya oba olina okulya kino olina okulya kiri olina okulya kino olina okulya bwoti ne batayogera ku ngeri nti bw'omala okubirya kyekiddirira era olina kubikuuma otya nga bikoze bulungi mu mubiri gwo nti ajja kgenda alye bulungi bye bamulagiridde ng'abasawo babimugambye nga mubyogera wano abirye naye ate mu kaseera ke kamu agenda akola ebisazaamu bino byalidde kitegeeza tagenda kuganyulwa mu kino kyalidde awo we wasinga obukulu ojjukira oba twayogerera wano oba twali ku programu endala omuntu bambi agenda mu gym n'akola byonna eby'omu gym biki binaakola omubiri n'akola kinawulira nti bw'avaayo n'agenda atuula wali mu katebe oba kwambuleera ne baleeta enkoko ne baleeta bia ne baleeta ki kagamba omulimu gwonna gwabadde yekozeeko byonna naabisasulidde jimu agisasulidde nabinabisasulidde kagamba ogenda okulaba nga akisazaamu kyakoze byonna byabwereere nga byonna so nga abitaddemu okulowooza kungi nnyo naye kati wateekwa okuba wamunyonyola nti bw'okola bwoti n'okiyitamu kati ate okulya kubeere bwe kuti n'okuwummula era olina kulya bino kuba ova kukola olina kyova okufulumya ate olina kyova okuyingiza kati ekiyinza okukiwerekerako kyekino era kikuume bwoti okukuuma okwo kukulu nnyo ate waliwo ekirala kyetumanyi oyinza okugamba tulina naddala kitukwatako nnyo abaddugavu ndabye observation yange eri bweti nti oli bw'oba kugamba okukola ekintu okikolako mwattu tukikoowa mangu oli naakikoowa mangu bakugamba nti bw'olya ebibala bwe biti bikuwa vitamin C nali ku mande nalyako bimbuze naye ndowooza wiiki ejja bwe naagenda mu katale njaggulayo enniimu emu oba enniimu tta naye ekintu kati ng'ekiyitibwa vitamin C era mu katabo nakibateereddemu n'ebirala weebiri omubiri tigulina weebigutereka kubanga byo biri water soluble kagamba omubiri tigulina sitowa erimu mazzi awo weetereka bintu sitowa y'omubiri mwetereka ebiriibwa biteekwa okubeera nga buli fat soluble kubanga tulina amasavu liver wesobola okutereka ebintu ebyo nejjayo ku lunaku lw'otafunye nekasukayo omubiri neguwa ejjayo mu sitowa yaayo ekibumba kijjayo nekikuwa nekikugamba nti kakati olaba tofunye naye kati sitowa waliyo bwekiti nekikuwa naye waliyo ebisinga titulina sitowa ya omubiri tuguyina kubanga emmere esinga ey'ebibala ebyo teyina eri water soluble teyina webagitereka mu mubiri nolwekyo buli lunaku weetaagayo buli kiseera weetaaga okwongerako si kuyitiriza nnyo naye weetaaga okubeera nti obiteekamu ekitegeeza gy'okozesa gy'ofuna omubiri gye gukozesa ekisigadde nekibeera flashed out olina okuba nga oguwa tuga nti naguwa wiiki ewedde nalya ebibala bingi nnyo nalya wiiki twalya ebibala kakati awo wiiki eno tojja kundabako ku kibala
kati ekyo kiba kikyamu. Okay. Era mbibalaze nti bwebiti ne bwebiti byetu birina we babitereka. Olina kweyongeza buli kiseera. Bwebiti ne bwebiti birina we babitereka. Kyokka ate ekituufu kiri nti tikitegeeza nti bwe mba njosezza olunaku lumu kino kye nnalidde omugaso gwakyo gunvuddemu. No. Kyenkugamba nti ogwo gwo wagufunye naye era yongerako kubanga omubiri gwo guli dynamic mulamu guteekwa okukula n'okuzaawo n'okujjawo n'okuzaawo n'okujjawo. Yes. Kale father nga tuwumbawumba kiki kyosobola okugamba munnayuganda ali eyakulaba olunaku olwaleero kyalina okukola mu kiseera kino ku mbeera eno gye tulimu covid-19 waali naye omuntu kyalina okulowoozaako ennyo kati ekiri beyond covid-19 ku bulamu bwe? Ekiri beyond covid-19 ekisookera ddala manya obulamu bwo. Waliwo abantu abamu ng'alina obulwadde nga tabumanyi. Kiba kirungi nnyo okwekebeza obulwadde. N'omanya w'oyimiridde n'omanya maanyi. Naye kati oyinza okulaba omuntu bambi nga ali awo ate n'omulala nga tayagala kumanya. Kati mu butayagala kumanya obwo n'atafuna buyambi. N'olwekyo gezaako okumanya mu kaseera kano naye nze embeera yange eno manya ntya bwendi. Bw'oba owulira ng'oli bulungi nnyo mu bujjuvu kirungi. Naye bw'oba olina kowuliramu lwaki togendako mu ddwaliro ne bakkeberako n'omanya nti kituufu nina pressure. Kino kibadde kinnuma bwe kiti alusaazi ekinnuma bwe kiti nina oba AIDS HIV. Kakati awo n'omanya obuyambi bw'oyinza obbunoonyeza kubanga era bakuwa. Naye kati okusigalawo mu butamanya kikola bubi. Tuyanze egifaala ensonga nga bw'ozinnyonnyodde ku lunaku olwokuna olujja ndowooza nandyagadde nnyo twongere okunnyikiza biki ebyo bye tulina okuba nga tulya ebiyinza okutuyamba okutukuuma tebigenda tukuuma ku covid-19 yekka naye n'endwadde endala zonna twongere okubinnyikiza kubanga bw'ogambye abannayuganda twerabira mangu kintu tukikolako mulundi gumu kati muzze mubyogera naye kati era ebibuuzo bino bijja wano. Father kiki kyensobola okunywa nenyimusaamu ku maanyi gange ag'omubiri okulwanyisa endwadde naye ate nga tuzze tubyogera kiba kitegeeza weetagisawo okwongera okujjukiza n'okujjukiza. Father bwe tujja okutambulira olunaku olwokuna olujja bwetyo bwe tubadde mu kanyuma olwokuna badde ne Father Kateregga omusajja mukugo mu by'okujjanjabisa wamu mu by'okujjanjabisa mu mbeera ey'ebyendya kwoteeka n'embeera yaffe n'endala eya bulijjo n'okudaabuda omuntu okubeera nti abeera mulamu nga taliwo ku ddagala lyokka naye embeera endala yonna eya bulijjo kuba tulwala lwa mbeera eya bulijjo eno nga n'eddagala tetwetaaga kgenda mu ddwaliro naye bitwetoolodde wano bye tulina okukozesa okuba nti twejjanjaba. Tujja mukomyawo kunaku olwokuna olujja era ne Dr. Nambatya Grace oba oliawo naye ajja kuba nga atwegasseeko.